lwaki baalutuuma olubuto? Kibava Abaganda baluyita olubuto kubanga lwe lubutika byonna bye tulidde. Olwo nno bwe tulubutikamu ebintu ebyo, ebyo ebibutikiddwa mu bwo mwe biva ne bisaasaanira ebitundu ebirala eby'omubiri oba omubiri gwonna. Kati nno tuliyita lubuto. Ate era n'ennono endala bajjajjaffe gye baalaba nti lubutaabuta nnyo. Kibutaabuta kye kintu ekitateriira. Bw'obanga oli muyala ogamba nti olubuto lundiku ku mugongo. So nga ate bw'oba oli mukufu ogamba nti olubuto lundi mu mannyo. Olwo nga teruzzemu kubutaabuta, kale nno baalutuuma olubuto kubanga lubutaabuta ate era lubutika bye tulidde. Bwe biva olwo nno ne biryoka bisasanira omubiri gwonna. Nze munnabusiro, tegeera ennono yiyo, mmanya ennono yo.